Sanyufu nnyo okulaba nga muzze era ne munoonyaako. Tubeerawo. Beerayo nga neebuuza nzaani kitegeeza nnina amakulu. Okulaba nga mujja ne muke manyi ffe twasenga eno. Mukyalo eno mu nsiko mu mazzi eno. So bwe ndaba nga muyise mu buwonvu n'obukko okulaba nga muntuuseeko ngamba alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kitegeeza mu nsi nange ndimu akagulumbu oba akatuluba kendi mu Uganda. Seeka ng'abantu bagamba osirise watya buti walya buli. Omanyi bw'oba totidde oba walya. Eri ewaffe mu politics. Walya watya. Nga nze bannange nasirika olw'ensonga nti ensi eno yonna ensi yonna eri mu lockdown. Ekizibu kino kye twafuna kyenkanga nze naddala nga munnaddiini. Abantu beebuuza bakiseka omala osirise. Nze obuzibu bw'ekirwadde kino ekya coronavirus nze nkimanyi. Obuzibu bwakyo naddala okuviira ddala eri mu nsi ez'ebweru olaba abasajja bekyabagweya ab'ebweru nzira kyankanga nnyo. No mu Uganda kyagenda okujja nze nga natyadde ebitengo byanzibwamu byangenda mudda. So olwaleero ensi bw'ebeera ng'eringa bweri kati ne bwe tuba tuggyewo ekya coronavirus newankubadde akyaliwo ne tuteekawo embeera nti eri mu nsi seekawo malo olwaleero bwe mbeera nga njaganya bujaganya nkyasanyuka ntambulira ku nsi ya sipiidi eyiriyiri nga bwe ngamba nti ngenda mu maaso mbeera mulyazaamaanyi. Kisookera ddala mulaba abantu bonna banakuwavu, abantu bonna tebalina ssente, abantu balwadde, abantu balina ebizibu, abantu babasiba bali mu makomera, abantu tebalina ssanyu we balijja. Kati olwaleero seekawo malo bwe mbeera eri nga nze ndi mu kusanyuka njaganya ndiisa butisi papa era abantu bagamba nti alabika alina ekizibu. So okulaba nga seekawo malo nsirise ntunuulira nsi eno gyetulaza. Bw'otunuulira ensi gyetulaza n'oddamu n'onyeenya omutwe. Kati eri anyeenya mutwe ng'asanyuse wabula onyeenya omutwe nga weewuunya. Obuzibu ne bwendimu bwonna obw'okusirikira obw'okusiriikirira. Bamafiya bakutiisa nnyo n'osirika. Bamafiya nno nze tebantiisa. Olwaleero bamafiya bwe bakkuba n'osirika baba bakuwangudde. Eddagala lya mafiya kwe kukukuba ng'omuddiza n'omuwangula olwo n'ofuuka omusajja tukwataganye bulungi. Mafiya buli lwakukuba n'osirika olwo aba akuwangudde kubanga emu ye ekiba kimuleesa akukube aba ayagala kusiimula ku siini. Kakati olaba ne bye bakukubiramu babeere ne bamanya nti seekawo malo kiki ayogera nnyo ki ekimufudde ow'ettutumu nti ayogera nnyo ku radio ku TV oba ku social media. Bye bakuba babikuba nga bakubisa social media, bakubisa TV, balaba ebikuba byennyini byoteekayo mwe bayita. Seekawo malo musomi wa dduwa nti ki ekinaamukuba engeri gy'asoma edduwa abantu bangi abasomi b'amaduwa ayitira ku kyokuyita abantu nti ku TV. Omusajja ng'alina obwongo bungi nnyo ku TV gye bagenda ne beeyambisa ne batandika kaakati ku TV ne bateekayo seekawo malo akozesa abalwadde be. Olaba kye bakola eri bakuba omulimu gwo bakube ne ku TV balabe nga bakusaanyawo. Kati kavu n'osirikira ddala bwekya nga bakusaanyizaawo. Nze nagenda okusirika sisirise lwa bamafiya. Bamafiya bange namala okubakuba ne mbawangula nsirise lwa kizibu kino kye tulina mu ggwanga lockdown coronavirus. Abantu bonna bambi tebalina sse. Abantu bonna kitegeeza seekawo malo totyangako just coronavirus. Sisobola kutya nze yeepanka nti gale namutya ayeepanka ayeewulira amaanyi anneŋŋange ayeewulira nti yalina amaanyi anneŋŋanga alyoka amanyi. Kati ekindeese wano baganda baffe babizondo babadde bateekanamu ssente ebintu ebiriwo babitegedde. Ebiri ku bazonto oba ku bizonto nabitegedde. Ebintu bino birimu enkwe, bintu bino bibi nnyo. Era ntunula mu kamera eno ne neebuuza nti kaakati era bannaye ensi yaffe eno gyetutwala kati ekyo baakozesa kyaki? Oyinza okukwata omwana n'azza omusango n'okwata kibooko n'omukuba. N'omusajja omukulu oba omuntu omukulu ayinza okukola ekintu ne weebuuza nti kati ekyakoze kyaki? Naye kati bizonto baasibye byaki? Baakoze kyaki? Weewuunya nti abaakoze ekintu ekyo bali mu mawoofiisi manene, bali mu gavumenti, bafuna omusaala munene nga n'omulimu gwe bakola bagamba bagusomerera. Era bafuna omusaala munene bamanyi nti bwe bakola mmesi kibiza omulimu gwabwe, kimalawo omulimu gwabwe, abaana baabwe ne batabani baabwe ne bakaaba. Kati bizonto bakutte byaki?
balabye ngeyo eyimu yesolusoni esobola okutuuka ku kye bayetaaga. Nze bwe bakutte Bizonto nakutta akasimu nenkubira ku wekitiibwa General Sale nemubuuza kijje kiti okukwata ebisajja nagamba kiki babikutte tiye nga sibimanyi era kino katunde mu kamera nga nkyogera bannange nti ebintu ebimu bye mujja mulaba bikolebwa nga bikolebwa gavumenti naye nga gavumenti eri ku ttoopu abalala tebabimanyi era nga nabo beebuuza ekyo bakoze kyaki aga Katonda. Nze nabadde ne General Sale leka mwogere erinnya sijja nali baganye nabadde n'omunene omukulu ne mujagamba ani alimba nze nabadde ne General Sale yabuuzizza naye ekyo bakoze kyaki kale balikoze bira ekyo bakoze kyaki kati Bizonto osebule gwomanyi erinnya lye bakoledde Bazonto dene omanyi ebitundu bimeka bye babasitudde okuva waliwe wabadde kati n'akaana akataka betekamanyi Bizonto kabitegedde olwaleero bagenda bata kuba tebagenda kufiira mukomera bagenda bata naye olwaleero we banaabata buli kiriipu gye bagenda okufulumya egenda kusaasa ate nga bo ekigendererwa kyabo bantu kubajjumbira kubalaba nnyo eri bafune ssente kyekibafunisa ssente. Kati gavumenti manya abasajja bano bazze ne babakwata ne babagalira. Nalabyeko nga ntuulako n'omukulu Tamale Merondi nga ayogera yangambye nti tulina bamafiya abatukuba naye nga mwe temumanyi nti bamafiya. Bulijjo Tamale Merondi ayogera nti bamafiya bali mu gavumenti nga ffe tulowooza si bamafiya. Nze nali mpakana nnyo nti bamafiya tebaliyo. Ngera mna Tamale Merondi nanyumya naye ne ngamba oyo bujwanga wa Tamale Merondi naye kimala kukutuukako. Nze omusajja oba abantu abankuba bamafiya bali mu gavumenti abeeyambisa mukazi wange kusikando zize nayina emabega bakulembeza mukazi wange yali abeera agitikyatula katusabe ne bamukulembeza ne bamuteeka mu maaso bo ne bamubeera mu mugongo ne bamukuba bakuba. Nze ng'abantu abankuba bali mu gavumenti kino kankyogere nga tunudde wano muyinza okugamba nti bino byenjogera nnimba nze bankubako mbimanyi. Omusajja mulina kuno ku kifaananyi yayita Haji Kungwazeeti ayina kaadi ya State House eraga ng'eri akitiivu ayina ne pisita ayina emundu atambula n'abakuumi atambulira mu mmotoka nnene wekiwulira nankuba nga beeyambisa mukyala wange mu bbuba lye yalimu kubanga mukyala wange yagamba nali pasizaayo mukazi omulala yetagala mukyala mulala kati bajjiramu ange eyo bakyawasa omulala ne bajja bankubani naye ng'omusango gwe bawanze lwaki bankuba lwaki tukutaddeko amawulire ago gonna amafu kubanga balaba nti balina kukubira mu social media mukukuba mulimu gwange eyambisa mukazi kati ate bamafiya bajja batya kukozesa mukazi wo ate omukazi omulala eyajja byali bya mwana muto omwana omukazi gwe yafunisa olubuto byali birala ate mukazi wajjiramu waawe tebiriyo omuntu eyajja bajja wano mwetemwamanya gye byaba naye batuuka wano nti olina omwana gwe wazaalamu omukazi gwe wazaalamu omwana tomulabirira. Omukazi yaliwo teyaliwo anti wulira omukazi bw'abeera nga waali era byonna nno nze baŋŋamba bugambi kkiriza kino era byonna nga beyambisa mukazi wange namubuuza ebintu ebyo bijja bina ne baŋŋamba nti gavumenti yekukuba lwaki wa Bobi Wine ssente zisuwanga ku Bobi Wine ssente ne mbabuuza lwaki ne baŋŋamba nedda gavumenti yekukuba kubanga olina ssente oli abamafiya bwe bakola ne bateeta omukazi oyo mbazze n'omwana omwana oyo nga bakantuusamu omuwala oba omukazi mu maaso gange okumala ennaku nga 3 omwana oyo yafa ne bandeetera omulambo wano ti omwana wuno yafudde ne baŋŋamba omulambo ogwo gwajjirako ebbaluwa empanvu toyina kusumulula mulambo guno omulambo ogwo baŋŋamba nina oguziika ewaffe ku bijja ekyo ne mbagamba tekisoboka okuleka nga famire yakamoga eweddewo ffe tuziikayo mwana muntu ku kijja atali waffe tebava baŋŋamba nti kale tukkirize tumuziike mu nimbo omulambo guno tokkirizibwa gubikkula gwaguliko ebbaluwa ennene kati nkakasa abalabi b'omukutu guno nti ebyo byonna bye mwala bavuddeeyo baleese bano tabalabirira bano tegereweta byonna byali bipange nze nabasaba
omwana waliwe bamuzirika mulimbo wewali tugenda tumujjeko eggumba DNA bwazuuka nga wange nina obuwumbi bwa ssente bubiri seka obuwumbi okyabulina nja kutundako akatono ku byenina wano wendi sipangisaawo ebwebajja wali akeedi etudde awo yange sigisingangako mu banka ne bwe mba nkutta akeedi eyo nengisingayo basobola okumpa obuwumbi obubiri bingi byenyinza okugamba nti nkutteko newankubadde yensi bano bamafiya baagala okuwulira ekigambo nti tolinaamu era nkuwutira abantu abali eyo mwenna bw'oba olina akasente kutolaga bantu nti okalina babi ya President Museveni ayagala abantu nga balina ssente naye bano bamafiya bakulembera nabo bajja ne berimbika Museveni mu president waffe ne bakukuba nti baagala gavumenti balage bantu nti balina ssente nti olina ssente beo bamafiya bekugamba kati mafiya oyo beyambisa abantu abo ne bajja bankuba oyo mafiya ali mu gavumenti tugamira ne kadi ya State House mulina nerinnya ndibawadde kwata essimu yootapingemu Haji Kungwazedi omusajja gwekuleetera yoyo alina State House alina kadi ya State House so bamafiya abo nabadde netamala emirundi nangamba nti bebamu betukulembeza ne bajja ne bakola ebintu ebifaananako ngeri ebyokukwata bazonto kati bazonto ababakutte babavunaanira bwereere ono kiweewa babiza gavumenti omanyi bino twabirabanga mu kamera mu firimu nti ensi gavumenti ebeeramu bamafiya nga fe tulaba firimu netuzirekawo era twabirabanga mu firimu nti mafiya abeerera ddala mu gavumenti ng'era alina ne kaadi ya State House ayambadde neki ne uniform ya gavumenti najjaawo ne batta omuntu nga jje amukubye amasasi amusse wa gavumenti alina mu uniform ya gavumenti ekigendererwa ky'okukwatibwa bizonto kusiga president kifaananyi kifu kusiga gavumenti kifaananyi kifu oba gavumenti kugira abantu nga bano abaagala okuteetawo ebintu kuba emisango sinagitegeera ekikwasa bizonto omulabi w'omukutu guno andaba mpuliriza ekikwasa bizonto ekikwasa kiweewa kusiiga gavumenti eno ko babalage nti abasajja batufuga bubi osobola n'okwesanga ng'abaabakutte baganda osobola okwesanga ng'abaabakutte bazonto nga nabo banyankole byonna bisoboka ekigambo kye bayita mafiya mu binnyo alinga shaitani alinga sitaani omuntu gwe bayita mafiya bakubako bamanyi kubanga ayambala ekala yonna eddiba lyonna mafiya alinga sitaani bw'anajja akukeme ayitira mu kikusemberedde okumpi bw'aba ali awo ng'alaba n'akukuba ayitira mu mukazi n'ayambala omukyala omulungi ennyo n'ayitirawo n'akukuba gwe tolabe bakola Alhaji Nassan Tegese baga baayitira mu mukazi mafiya bw'alaba nga ekikusemberedde kiki kyoyagala nnyo asobola okukuleetera emmotoka ennungi n'akukuba ng'oyitidde bayita mu buwala ne bayita mu buwala kati nze baalaba ng'okunkuba balina kuyita mu yali mukwano gwange nfanfe nampaayo mu mikono gy'ababi ani ajja tuwange ekyatula katusabe nga yeeyambisa ebbuba kuba teri mukazi atalina bbuba ne bankuba so bizonto ababikubye oba ababisibye kyanyamiza kikwasa ennaku kinakuwaza naye nze nga siponsa waabyo kinzizaamu amaanyi nti mbadde nkyalina okuteekamu nnyo ssente nnyingi okubisitula okubiwa erinnya okutuuka bimwabitadde kati mumwabitaddeyo ku mpaka banyambyeko kya bulijjo omuntu okuba ow'amaanyi omukukunavu olina okubeera n'abalabe olina okuyita mu ntale ezifaanana bwe zityo era ekikufuula ow'amaanyi n'olwana entale ezo n'oziwangula n'ofuuka ow'amaanyi nsaba nkakasa abalabi b'omukutu guno nti gavumenti nga ye President Museveni si ye yakutte bizonto abaakutte bizonto beenoonyeza byabwe bavumaganya Museveni lwaki tavaayo n'ataasa embeera oli Museveni musajja mulwanyi
oba byakwasaganya bingi no President Yoweri Kaguta Museveni byakwasaganya bingi ate musajja mugezi agenda nakufuula nti oli musajja we naye ayinza okukusuula waawo n'alaba empologoma zikulya bwe zinaakuwangula ne zikulya ne zikutwala olwo tujja kusobola mukuuma yaliranya bamukuuma olwaleero gereza example nkugereza example eya Brian White musajja wa Museveni nnyo amusemberera nnyo n'okunsinga kubanga akwata n'essimu n'amukubira n'ayogera naye Brian White naye olwaleero sikandoza abamukuba olowooza lwaki President Museveni tavangayo n'ataasa Brian White akyamuleseewo awo amutunuulira bwati naye nga ajja kuvaayo nga Brian White amaze okulaga President naye asobola okwerwanako era Brian White eno message ogifune situka va ku bicupa ebyo byotuddeko byobuzaabuza abantu nti oli mulwadde Brian White nze Seekawuma Lugwe tonjagala naye ojja kunjagala mu myaka nga 5-10 egiriddako lwaki enswera ekwagala yekuga kubbwa nze Brian White tanjagala Kasuku yavaayo n'apostinga n'agamba nti abagala okulaba ku Brian White mujje Kasuku namukubira essimu nemugala kagendayo ku Brian White Kasuku yagaana okumpita okugenda okulaba Brian White ati ngalowooza oyagala mufunirako mawulire siri mu grade yakufuna mawulire nze oli Brian White bwe mba mutunuulira mulumirirwako nnyo kuba lwaki ebizibu ebyamutuukako nze nange bye byantuukako era olwaliro lwaki nnwana okugenda okulaba Brian White mutikinge musomese mulage engeri gye balwana olutalo lunaalwangula kuba abamukuba mbamanyi nange be baali bankuba olwaliro buli lwamala ebbanga nga yeebase bwati ku ttaka awo wansi eri bajaganya baabawangudde baba bamuwangudde sole ne President Museveni tajja kuvaayo kukutaasa singa olwaliro Brian White alaga nga awangudde abalabe be mwana tu Brian White agenda nakuddamu asaasaanye ssente Brian White kyolinga ngamba nti si mulwadde ekyo nkyogera nzigumiza nti Brian White si mulwadde ebyo ebicupa byemulabawo ebyokisijeni byakutimba bbula mwenna muli bagezi mutunula mwebuuza kuleka nze Seekawuma lwataasoma naye ensi ejjudde abaasoma buli ali ku mukutu guno nze ngamba yasoma aliku andaba ku ssaawa eno musooke mwebuuza okuva ku jjajjawa zaala jjajja omusajja gw'otaalabako bagwewalabako ne b'okuzoolaba wali olabye eyaani gwe bateekako okisijeni n'atuula awo n'ayita ab'amawulire n'ayogera n'alukopya n'alowooza n'ettaka lye eriri e Busunju n'alowooza ku by'obugagga aliko okisijeni ye n'agenda kufa n'abagamba bannange nze saagala ssente wabula nze njagala kimu buyambi bwa ng'anyumya bulungi aliko okisijeni wali omulabyewo kati ekyo bano ogundi Brian White baali nabo abamulagira okukola ebyo bebafu bamutomeza nze nagamba Brian White nti ebbanga olutalo olwolimu wagenze mu lutalo ng'okutta akambe boogenze okulwana nabo balina muunu akukuba essasi nga akuli mita 8 ng'okutta akambe ne bono kakasuka tekajja mutuukako kati olwalero Brian White olutalo olwolimu bewaleeta okulwanira olutalo be bano bakasuku tebajja kusobola kukuwanguza lutalo era bagenda kukuwangula yeetaaga kikati Brian White yeetaaga nze Brian White ekyo olikitegeera Brian White talina kirala kyeyeetaaga okuleka okumukansolinga engeri gye balwana entalo zaalimu olwaliro ekigenda omufuula maanyi ekigenda omufuula ow'amaanyi ekigenda omusitula wansi awo kwe kuwangula abalabe be namulabako awo era Katambi ali awo yeebase naye labula gavumenti yaffe eno gavumenti ki ddala nembeera yeeyo nga mulaba omuntu bamuwaayiza bamusibako ebisangosanga ebitaliimu kyokka muli eyo musiise namwe mumanyi bya bulimba kinnuma nenseka neŋŋamba laba nnono atidde eri baseka tokola bwotyo situka kola nga nze tandika okwatakinga abalabe bo yimirira awo ogwekava nga President bwe yagamba Balamu ajja kuyitako mukomo gwa Balamu waliyo abalabe be obalabe omanye buzito ki bwa mizairo gyokasuka nagamba Grace Khan nga neerijjamu nemugamba nze guweerizzemu ne musajja byatalo okuva olwaleero okuva eri yonna okujja okundaba olwaleero ng'okyandaba ndi musajja musomi wa dduwa
ekyo nkirwaniridde emyaka gyonna wekiwulira lwaki ndi byantalo nze singa temundabako nalwanyisibwa abanzaala nalwanyisibwa bayinzaalibwa nabo nalwanyisibwa banneiba oba ab'emikwano abooluganda abantu bonna bannwanyisizza ne bannemerawo kati gwe Grace ondabye kati gwono mpangula neŋŋamba Grace kawansi okakkane n'agaana nze nensumulwa edduwa zange za bulabe manyi okulwana kati olero mulaba ka Grace kakyabonaabona nakati ate kakyabonaabona nnyo naye kansinzire tumulaba olwaleero kati nabadde ndi awo era ku mukutu nga ndaba bamugoba mu nju nali nkyali awo tuli mu lockdown ng'alaajana wowe siina kyakulya kitonsa nyambo ndeetera akawunga nali ndi awo ate n'akayumba ke yeerijjiramu bamugobyemu kyakubiri oba okyali awo afunye abamukwana era agudde mu bafere abafere bamutute ku woteeri alidde emmere tekalina wadde n'olwataano kazinyukanga egumu bakutte kakazi kattu bakasibye ate bannange bamafiya bazibu nnyo bali abaamukulembeza gyalwanyise Seekawumalu ate be bankubira essimu akakazi munnange bakakutte jangu okasasulire nembagamba sisobola lwa nsonga ki nagamba Grace nti bw'oba oyagala nkusonyiwe nze nakusonyiwa ku mutima naye bwe nali nkunyiigira nasinziira mu dduwa zange mu Qur'ani ne nnyiiga n'ensoma edduwa zange ez'obusungu Grace kola ekintu kimu gula kilo z'omuceere 2 ne kilo y'ennyama emu ojja otuule wano ewange tukuwese piki ofumbe omuceere ogwo n'ennyama ofumbe gwe bayita piraawo ogabule abalwadde bange wano nkukwateko omukono nkusomera edduwa guli omukolo ogenda kuba ogumaze ogw'okukusonyiwa nze nkuteekeko edduwa zange ogenda obeere bulungi awatali ekyo nkulayirira Grace okubonaabonaako nze nejjeeyo kuli mu ngalo zange wano leka tutiisatiisa Grace tomulinaako tafaali nalimu byonna ebigenda mu maaso awo tobirinaako kumanya saagala olimbe bantu wano kakati oba tobirinaako kumanya tewalabanga okutyankalana okwawukana kwa Grace ne Kitonsa nabirinamu omukono wabirinamu okyo okikkiriza oba okigamba nkikkiriza naliwo kati owagana ki ebirala ze nkugambye bwe nti Grace bw'atalimala kunneetondera najja wano n'akola omukolo gw'okwetonda siri musonyiwa ate akyabonaabona Grace ajje agule kilo z'omuceere 2 agule kilo y'ennyama emu ajje ewange wano muwakase piki abalwadde bange baba batudde bw'atakikola ki ekigenda obbaawo bw'atakikola ajja kuyingira ettaka ng'abonaabona ate nga si kyemwagaliza wabula n'alimwagaliza ayingira ettaka ng'asanyuka ajja muteekeko edduwa musonyiwe muteekeko edduwa nsobola n'omuteekako edduwa naddayo ne wa Kitonsa omuntu abuuza Grace yakola ki olyoka omuteekeko egundi ekikono ekyo kyonna Grace kye yankola nti abalabe bange bano abankuba okuva emabega eri ne mukyala wange abantwala paka Luzira bajja ne beeyambisa Grace ekimukubya n'abawa omukono ne bagamba akasajja tukakubye katulemeddewo Grace n'abawa omukono n'abagamba nti bo bamugamba nti katweyambise Grace tukakuba akasajja tukawangule kati Grace n'abawa omukono n'abagamba omukono guguno mukwate wano tusobola okukakuba ne tukawangula kati kyekikubya Grace balabe bange bali bamafiya abo abakulembeze omu era singa olwaleero Brian White yamanya bamafiya abo ajja bawangula kati olaba omusajja ono gundi ono sipapa ekyomukisa omulungi yamanya abamafiya bamukuba era nalabako kiripu emu ng'ataddeyo live yenze namulaba wano ku TV ku simu yange nga sipapa agamba nti bamafiya abankuba nabategedde ba gavumenti balina mu gavumenti bebatwala ne bakazi bange bano bamafiya babi nnyo bakukuba ne batwala mukazi wo ne bamwenda nako kaniyo majini ng'omulinamu n'abaana mbirina bino byenjogera si byangu Seeka wavudde n'ogamba otaddewo milioni 10 Abitex mbu waliwo eyamuloga Abitex agamba amuloga simanyi byamamafi ebintu ebyo birina bitegeera byali bitya nalabako kiripu nga ndaba Abitex alwana ayomba agamba amamafiina amwagala nnyo amafiina amulemye simanyi anoonya gyamulogera
wabuze ayagala kuloga Mama Fiina amuloge ate simanyi Mama Fiina ate yakulira abaloga kati ayagala genda Tanzania amugireyo erisinga nempita Abitex ngaba Abitex tewekutula na Mama Fiina tewekutula na genda simanyi kunoonya ddagala lya kuloga balozi simanyi banaloga Mama Fiina simanyi Tanzania biki Seka umalundi wano nine duwa zange seka abantu bagambe duwa tezikyakola bulungi nze bino byenkola nkola mulimo gwa Katonda ekyo kye boogera bakyogereranga ne bannabbi oba n'abantu basahaba bakolanga omulimu gwa Katonda nga bwolaba nkola buli lwobeera ng'oli w'amaanyi ovaayo abantu ne bagamba naye toli w'amaanyi kaakati era n'osinzirawo nobabuuza oba siri w'amaanyi lwaki muzze kati nze ngenda ne mbooza gwe bagamba abantu gwe obuŋambye nti abantu baganje edduwazo zikyalizamuzibulamu kati gwe nkubuuza oyise kubameku okujja okutuuka ano maaso ga Sekawuma kitegeeza ndi w'amaanyi ekinfuula okubaawo w'amaanyi ze edduwa zange zino okiwulira nti ebintu ebyo babyogera dda era olaba ne biba bya bufuzi omuntu gwe balaba nti w'amaanyi basooka munafuya nti oyo taliimu kati olwaleero nze ngamba Abitex oba ndi munafu oba edduwa zange tezikola Abitex situkojje mu maaso gange nkusomera edduwa zange jangu ne kamera 1000 ontuule maaso nkuteekeko edduwa kyekimuleta ne kamera ezo 1000 abantu bakakase ddala akasajja kano duwa zaako zikola oba tezikola kubanga ena muwe ennaku mmeka era abantu abo kibaleesa kamera bamulabe ng'atudde mu maaso gange babale nti olwaleero lwakubiri tumuwadde olwokubiri n'olwokusatu olwokuna Mama Fiina alina okuba nga amuwasiza nze ngenda kuwa ennaku zange 2 Mama Fiina ati mulogo ye tayeegaana anti nze kize sifuddeeyo nze ngenda kuwa Abitex ennaku 2 agenda kuba amaze okuwasa Mama Fiina bwe ziwera ennaku ezo 2 nga tamuwasizza agenda kundi obukadde 10 oba bantu bandi obukadde 10 anayagala ate kwanza genda ziteekawo nga musingo obukadde 10 okiwulira nze muteekeko edduwa atwale agende Mama Fiina yagenda okumwenoonyeza bw'atamunoonya kumuwasa ennaku 2 neziggwako olwokusatu obukadde 10 baba banjiza eki seeka obangawo omulogo ate obanga omulogo no eyo teeke baaya abalogo nedda ezo bato zaaliwo ne ku mirembe egyedda gwe jjukira olwaleero kati ffe tuli basajja basiraamu n'abasiraamu naye abatulaba ku mukutu guno abasinga obungi si basiraamu ezo bato okumanya zaaliwo mujjukire omusajja mu bayibuli gwe bayita Falaawo mu Qur'ani bamuyita Firawuna Falaawo Falaawo yali musajja mulogo nga yakulira abalogo nga ye kabaka w'abalogo mu Qur'ani tumuyita Firawuna nga waliwo n'omusajja gwe bayita Musa eri bamuyita Musa musajja wa Katonda eno mu Luwarabu tumuyita nabbi naye Falaawo baba tolinga ne Musa naleeta Falaawo ayina ebikere anafuusa ebiki naleeta biki amaloga ago gonna agakirira Musa engeri gye yali akola ebya Katonda n'asoma edduwa Allah n'amulagira ssuula omuggo gwe yali yesimbaggiriza ne guvaamu Su'ubaan azim omusoto omunene ne guli obulogo buli bwonna ne gwasama bwe gutigumire Falaawo Allah nassa ayena namugaa gukwate mawo nagukwata kawuwo ne gutamira Falaawo kakati nze njagala kubalaga nti siri mulogo naye kyenkola nkimanyi guno omulimu gwenkola gwa Katonda gwavadde okuva edda abasomi b'amaduwa nga nze baaliwo okuva edda nedda n'abalogo baaliwo lwaki bamaseeka beemulugunya seeka kati tuveeyo bamaseeka naliko ne seeka omu bamuyita Sheikh Zubad oba omumanyi ani Sheikh Zubad semumanyi anti omanyi nze ebitalina makulu sibyo makulu kakati nze Sheikh Zubad omumanyi semumanyi manyi abasajja bamaseeka bangi naye seeka yaŋŋamba nti ebyo byokola byonna tebikkirizibwa mu ddiini yaffe era obikola nga ggwe era n'ekigambo ekyokweta sheek ekigambo ekyo kyeyita mu bukyamu okyogerako ki anti eyo tamanyi era eyo tayinza nakummalira budde bwe mba ate njogera ebintu ebyo ebyamakulu mba njagala nenjogera noleetera abantu abakulu kaakati oyo seeka gongambye simanyi Zubad erinnya eyo nga litegeeza kirala so oyo bambi saagala muwa amakulu because ngenda kukyogera bwe nditi si ategeera ennyo tunuulira bamaseeka ab'amaanyi
otunuulire wano bwe mba nsomera abantu edduwa nkwata Qur'an ekitabo kya Allah tebakyemolera ate ekibadde tebikkirizibwa lwaki ebanzigyako omulimu guno eno Qur'an tebagyemoleramu njagala kugamba ekigambo kiri eki tunuulira omusajja bamuyita Dube Sempaata yayogera bugezi kigambo ng'ageegenya basiramu tannakwatako Qur'an n'ageegenya abasiraamu ekyamutukako wakiraba kati olwaleero bino byenkola biba nga biri bweru wa busiraamu nga nvayo nenyambala enkofiira y'obusiraamu bidia byebiki embwa eyo bidia kitegeeza ki kullu bid'atun dalaala wa kullu dalaala finnaar kitegeeza ki mu Luganda nti bw'oleeta ekintu n'okyongerawo ng'okyongeddewo nga mu busiraamu oba okoze kikyamu era ekikyamu ekyo kijja kukwokesa omuliro okitegeera kati njagala mbuuze Qur'ani nze nagireeta ekigambo dduwa nze nakireeta amajini gano genkugamba nti nkusomera ku dduwa amajini ago nengokya nengagoba nze nagaleeta bato gyensaba olwaleero n'omusamize yenna gwe baba bagambye nti nsaba omusamizejoyagala baleeta omusamize yenna mu Uganda oba bamujja Tanzania oba Tanzania oba Burundi oba Buzungu oba Buchina oba nga musamize gwe bamanyiyo yenna yasinga abasamize nze gwensaba bamuleete maaso bayimiriza wali omusamize nange seekawo malunyumirire wano tukole bato amayembe g'oli simanye emisambwa gy'oli enkuba ekigo oba mama fina nga gwe bamanyi yasinga oba musawo ki oba jjajja Kabaka Zungu jjajja Kabaka Nyalwanda jjajja Mutula Gumese jjajja Kapompo ezo zonna mbwa gasya nze kyenjagala banfunire gwe bamanyi omusamize asinga ayimirire awo nange nyimirire wano omusamize asindika amayembe ge oba emisambwa gye nange nkwate Qur'ani yange balaba naavulungula munne ekigo ndyoke mbavulungira omusamize oyo ekibugu muleese sente weziri ofa ekyalipo ofa weeri nakati abalaba akatambi kano nze njagala okubagamba nti teri maanyi teri dogo Mariachi oyo mumumanyi nga mukwano gwange era lwaki muyita mutabani wange nti akulidde mu ngalo zange zino Mariachi nze mutaddeko edduwa ezimufuula ekyoku okubeera ow'ettutumu Mariachi nze mutaddemu edduwa akulidde mu ngalo zange okubeera ow'amaanyi era zezimu ne ku symbols zezimu examples mwabawo zamwe edduwa zaseekawo malo tezikola kati mutunuulire agundi ani Mariachi mubuuze Mariachi yagenda wa Reverend n'amusabira yagenda wa pastor n'amusabira abo yajja waseekawo malo n'amusabira yagenda wa jjajja Kabaka Zungu era Mariachi agenda kugamba nagenda waseeka ye yanteekako edduwa yenfudde ow'amaanyi kakati awo nga muvaawo nga mugamba nti edduwa zaseekawo malo tezikola mwamaliriza mutya n'esebbanga yasaba omusonyiwa Mariachi bwansaba gwe yasaba akusonyiwa Mariachi bwansaba nangamba nti ngenda kuleeta omwana ono akwetondere onaaba mutabani wo newankubadde akusinga myaka naye aba mutabani wo ate nenkiraba kubanga sebbanga nga tebannaba kumwambaza kutiya yaabwe kumufuula mulabe wange yajjanga nnyo wano nga tamalako nakusatu nga tazze yali mutabani wange ebyaddala nnyo sebbanga ne bw'omubuuza yayingiranga wano nga wajjudde abantu balwana ffe twasooseeyo ffe tugira tutya naye nga sebbanga ayitawo obuyisi n'abagamba bannange nze wano ntuuka wa taata nga ne bwatuuka nga ntuuzizaawo omuntu wange mu maaso nsooka nensitulawo oyo ne mugamba fulumya kebweru njogereko ne mutabani wange so sebbanga yali mutabani wange kati Mariachi bw'angamba nti mutabani we yalina okujja akwetondere talina kulwana naawe olw'ekitiibwa kyempa Mariachi nakkiriza ne mugamba nti ogenda kumuleeta naye sooka olindeko mu kaseera kano ke tulimu aka lockdown covid tusooke tulindeko tumale okuva mu covid olyoka oleeta omuntu oyo musomere ku dduwa kuba lwaki olwaleero tuli mu covid tuli mu lockdown ensi yonna nnakuwavu eri mu kiyongobera eri mu kuwootera abantu balina ssente kati bw'oneetera omuntu ono nanneetondera nganze sisitiimu yange nakula ninga jjanzi sebbanga olwaleero ne bwanaamala okunneetondera nyina okukwata mu nsawo mbeeko nekemuwa kati mugenda twala akantu ako sente zino zemuwa nga ndi mu kamera obanga nzimuwadde mugenda zikwata muzirabe muziraga abantu olwaleero kibi nnyo okulaga abantu sente mu kaseera kano kuba abantu baavu tebalina ki so kyemba nga Mariachi ne mugamba nti kirungi ninako tumala okuva mu lockdown yono covid agwewo ojja kuleeta mutabani wange oyo anneetondere nze nkolenga seekawuma lwayino akwetondera kuki kuba buli omu gwe wazzanga omuliro naye nazza omuliro
agagwe yamufera teyamumba ate kati oyagala kwetondere kuki ate ekyo nange kyesimanyi kubaye baba Maria Kiyanga kasa ngajja kumuleeta ku neetondera ate naye ne mulabako mu video emu ng'era ayogera okujja okuneetondera kakati simanyi obajja kuneetondera kumuvuma oba yajja kuneetondera kunvuma naye nga kyemanyi ajja kuneetondera Sheikh Idi etuuse nteekateeka kyerigenda maaso alhamdulillah yo Idi ya Friday naye abaagalwa abalungi mu lockdown eno tukola bubi eno nze ina system nti buli Idi eno okuleka okuva twatandika lockdown eno omwaka naye buli Idi eri ento tufumbira abantu emmere ne balya Idi ng'eno enkulu eya Luha nsala wano tugiyita ya Luhiya nsala ebisolo abantu ne balya naye ku mulundi guno sigenda kusala era kyengenda okukola ngenda kusala y'ennyama yange ente zigenda kubanga 3 zokka ngenda sibasaba nti bujje sijja kuŋŋaanya abantu ente ezo ngenda zigabira bamaseeka baffe abakulu mu madiini namwe eyo neebuuzizzaako ku bakulembeze abatutwala abali mu gavumenti ne banzikiriza ogisala nga tewali bantu ente eyo ng'enguzibwa abantu bali abasoboze nga bagikebedde nti namu bulungi ngisale nyina teeka mifuluusi emmotoka bazikiriza okutambula ntwalire bamaseeka bange ab'enjawulo mbere nga ntuukiriza ekikolwa kiri then bwe tuva mu lockdown ono ngenda kwesasuza ngenda kukola omukolo ogw'okwokulisa coronavirus ngenda kubasalira eddwa Idi yammwe muligirya newankubadde ennaku ziri bazaggwako naye njajje basalira babizonto baweebwa batabani bo tuve wano bizonto byange mbakakasa ngenda bawaayo eddwa naye mubeere b'amaanyi bagenda bata biizini rahman mugenda kuvaayo naye kino kye mwatuuseeko mugambe nti congratulation kyamaanyi nnyo temwenakuwaza buli lwe bakukwata ne bakutuusaako obulabe ne bakunyiganyiga bwe batuliisa emikono mu maaso because oba ofuuse w'amaanyi tewali alina kubeera w'amaanyi nga tayise mu kutulugunyizibwa viira ddala mirembe gya nabbi Isa oba mutuyita Yesu ojje ku babaka b'abannabbi bonna Muhammadi baamucunyanga baamutulugunya baamusiba ba Yusufu bonna baabasiba nange Sekawomalo w'amaanyi bansiba kati bwe bakusiba baba bakufudde w'amaanyi oba ofuuse nawo wakugenda mu yeekalo ya Mukama amakulu eno mu Luwarabu gye tuyita ejjana oba ofuuse mu jjana wa jjana so ngenda basabira eddwa nti babate mukomewo ate temuddiriza musumulula busumuluzi paka lasiti a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma natihum kama yunakka bizonto sawbul abyar min ad-danas Allahumma natihum kama yunakka bizonto sawbul abyar min ad-danas wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin amin batistinze kyensaba bagende maaso nabye bakola kubanga ekyo kyebaleese nabo bennyini abakireese kijja kubookya era bakiveeko bingi bye bavuddeko sigambye bantu nti temusiba misipi naye nkugerezaamu example y'emisipi abantu baleeta wano nga waliwo abamu abafunye ebitenda by'emisipi nezi takisi nga zirimu emisipi gyonna olwaleero kyatula mu takisi nosiba omusipi okitegeera so nebiro ebiteeka bye baleese nabo bennyini nyabireese babimanyi nti tebijja kukola naye balina paasi zaabwe ze bayisizaawo kakati nze nkakasa artist mwenna mulemereeko nnyo bino bye baba batiisatiisa temukkiriza tebijja bbawangula kuba nabo bakimanyi bennyini tebijja kukola batugambe ekintu kimu nti buli artist yenna gyali essanyu lyabadde awo abantu babigaddewo nti mu Uganda ekiyitibwa essanyu eriva mba artist tuligaddewo tebakyali kusanyuka olwo ebifo ebisanyukirwamu bijjabwewo nga bwe byaggalwa kati bwe kitaba ekyo ba artist mujja kudda era mujja kutusanyusa